kasonyikizo obuweereza ekitiibwa ekigendera ku ntebe mwotudde kyekola kyokka. Era wano kanneebaze kojjange Mathias Mpuuga kubanga naye aweereza n'aweesa ekitiibwa entebe y'oludda oluvuganya gavumenti. Era aweesezza ekitiibwa obwemupi obubaka bwa paalamenti abuweesezza ekitiibwa. Obukulembeze tubukola mu ngeri za njawulo. Ndoza unarebo kasoro yakyogedde. Waliwo mu bukulembeze nga baagala kukuba ssekitulege. Mwebali omukulembeze anyumirwa ssekitulege. Omanyi ssekitulege waakubirwa, abaana tebaggwaawo. Waliwo omukulembeze alondoola ensonga, abantu ne bakunukkira bamulengere kubanga alina ensonga gy'ayanja. Obukulembeze sikazannyo n'ebyobufuzi si muzannyo kubanga ebyobufuzi ebibi bitta amawanga, bitta abantu. Twagala abakulembeze abeewa ekitiibwa kubanga yeewa ekitiibwa yagobererwa. Edda wabangayo abasajja abazannya obugologoosi nga bagenda n'abantu bwe banywera omwenge olw'eggulo ne basuka obugologoosi abantu ne bakuŋŋaana. Omukulembeze ow'engeri ng'eyo naye asobola okubeerayo. Naye mu abaami ba Kabaka sitwagala bakulembeze nga muli awo muzannya bugologoosi, nga mulina emiramwa gye mulondola egitegeerekeka gy'osobola okwogera leero n'ogiddamu n'enkya nga tokwatiddwa nsonyi. Nze Mathias Mpuuga bwe mbadde mulaba. Omukulembeze yaleeta ebbugumu mu ntebe mwatudde. Bw'oba oli mukulembeze ng'okyakaayanira entebe, otuuse ku mukolo tebakutegedde, obuweereza bwo tebunnaba kunnyikira.